Ssaabasajja Kabaka gyali alamula Obuganda, yatuweereza n'obubaka obwa Ssekukkulu. Ndowooza mwabuulidde, nnyinza okubujjamu ennyingo 6 zokka. Ensonga ekusooka ng'ekwata ku bakuumaddembe n'abakubiriza obutatyoboola ddembe lya buntu mu biseera bino bye tulimu. Ensonga ey'okubiri, yakubiriza akakiiko k'ebyokulonda omulimu gwako kagukole mu bwesimbu, kaleme kwogera bwogezi ku bikyamu, naye katubuulire ekisaana okukolebwa. Ekyokusatu, Kabaka yatukubiriza okulonda n'obwegendereza, kubanga waliyo n'abayiwaayiwa ensimbi nnyingi. Omutanda yeeraliikirira nti zijja kwongera obuli bw'enguzi. Ekyokuna, tutereke emmere, tutereke ku mmere, kubanga enjala bw'ebeerawo etabangula eggwanga. Ekyokutaano, yatukubiriza okuyiga okufukirira ebirime. Ssaabasumba nagenda awantu eyo nga ndi mukaweefube wa Mmwanyi Terimba, nga balimye emmwanyi nnyingi naye ng'akasana kangi, nga bateeseteese noveena enkuba etonnye. Ne mbagamba noveena yandibadde nnungi, naye mwandisaze amagezi ag'okuteekateeka okufukirira, kubanga obusobozi baali babulina. Ssaabasajja yakitugambye wano. Ate n'ensonga ey'omukaaga, Ssaabasajja yasabye abakuumaddembe bakwate abo abasaddaako abaana. Bwe bufunze obw'emiramu 4 gye nzigyemu, kubanga addiŋŋana ekitiko yakijja.